Lacho yenda. Bamwisoja. Ani. Kukwatide muwenzi. Ani. Kukwatide muwenzi. Ani. Kukwatide muwenzi. Kukwatide muwenzi kakuyiwa manyo. Kukwatide muwenzi. Lacho yenda. Otirabyewa. Kukwatide muchiro. Uwa nawe. Muchiroto. Fayo. Okukuba ebinyo n'abiyiwa. Era nze mbabuli ate omuyaye muntu omuzibu. Omuyaye muntu ajja gy'oli. Bandi ate abayaye ow'ebintu ebyatiisa n'atya. Nolabanga atidde. Nomamubi atatya. Abayaye abamu beewaga. Bine byewaga nga tamalaako. Ayinza okujja nga yeepanka. Kanyama. Nga waliyo kakayi katono nnyo. Kati kitwale nti oli kanyama. Oli wakabinja wakutenda wano ku voxi. Kwasinga. Kanyama. Jangu. Mwana okujja. Basooka muwaabira. Mwana gaya aliwali aleso olugezigezi. Naye kakayi katono. Akubye kyokka ne amatalina. Kakayi katono okubye ayukaliwa. Mwana kuchali lwaki okubya abantu, lwaki okubya bagala, lwaki okuba abantu gwe, lwaki okufuluma mwana ogenda fuluma. Omuyaya oluzunguka mwana wekyoddangamu Bobi wayina wanse. Lapa tukolemu. Tukole murutya. Zeka tono. Yango. Adize bausa. Wakanyama. Ega sibimanye bikoze. Yapikula. Boy. Alika lugali kampi. Ngakale yoneli. Aroni alimo muwangumu. Yangu, sama jabuja. Yangu. Zeka ampi kwa Saloro yi. We, chimwe kalisa wana. Ataba tunabagamba. Bobi. Olonsa nze baba. Amina. Omusajja ono mupira kungaleza amaanyi. Webase. Kubanga pasta akoze ebyamagezi. Kitwale. Mwana ali mu binnyo. Mama yanzaala n'afumbiza omusajja we yafumbiza yali musumaali. N'antwa wene n'azaala mwana. Uliriza. Ekyasinga okunga omusajja yalekako mujayi n'atandika okundoga ng'afuutuka bitundu ebyekyama amagirolix n'amagga. Tokaaba. Zaggwamu maanyi. Amina. Naye ng'okulaba byefuma bigenda aliko okukola akatale. Sinagenda byentunda bidiyo ndi nagenda omusajja akatondo. Nakola ki? Nagintwalako ennene. Ekyaji. Iyogera. Naginyingizaamu omulundi. Ekyaji. Babulire. Ngenda okulaba nga ntwala kali akatono. Akawuta. Iyogera. Ngenda nga musajja akatonda afumbira ng'azinjyamu omulundi ogwo. Ng'azinyambula omulundi ogwo. Empewo ez'ekika. Iyogera. Ngenda okuba ng'agisikayo ennene. Ebayibuli. Iyogera. Atandika ozirikula olwabikula kisuleza bayibuli. Babulire. Ngenda oli atandika ozinsika. Esapuli kubanga nali mukapuli. Iyogera. Atandika okutugira. Atandika okufuuyira. Enkuba kubanga ali ebindala. Babulire. Era okusoka kujjamu aguzama. Omwoyo gwa Mukama. Agenda yapulira agamalira. Amaanyi kubira Mukama.